Okay, waluo omanyi twabagamba waluo ebintu ebi happening ambulamu bwabantu nga tebili vao kaobeddi. Abawagizi abakulu ne babakkaanyiza abawagizi asigala balukumamu. Otawo lwasituse n'otawala obukadde obuli 14 million 14 ez'ensimbi ezigambibwa nti afufa yaziwadde mutabani wa Bebe Cool 14M omukulu Alpha Tieri. Zino zamuweereddwa nga akasiimo ne banne bwe babadde ku ttiimu y'eggwanga eya the Hippos. Newankubadde bangi badde bamwogerera mbu mu tournament enamba abadde nga ku benchi takubyo taki yaddeemu naye nabagamba ekigambo kimu nti ekikulu kya bino yasobola okurepresentinga. Bangi basaba musabye essaala babateekeko obuteesi ku ttiimu esooka nibo batagenze ku ttiimu esembayo wali kutula ku benchi wabula jasi bamuyiteko obuyisi mu nkambi bamusunsule. Kuwanga baita watu nga makumi ya namba meka, ni basusula kabili mbasatu. Kati banji basaba, babaiteko bisi mungami wa sunsulwe, nili chibaduka. Kusoma na mlezo no, banji baga mati, mbwa kaseti ya kunye kabwelele. Sebu, kaseti ya funa kabwelele. Kwa timu ajibadeko kuwa tona metodo ya tandike. Pia nyo najibazia sama kuwa debukina faso tunuzi ya faka kungana. Una wade wali. So kati bada nisetu okwe wananga waga mati, ya mwana mlezi ya chukubie. Kumiaka 17, kumiaka jari munga yenka naka na mutabani woli ya uemangele. Solo mwani kambala. Ndiye kumiaka 17 ainaji. Nenga avandai. Terugwe, nenga mwana mlezi at 17. Asaundu kubwa ange chitu achikuwa saganya. Na afuna milioni 14. Just within a period of 2 months. Mwamilo za milioni 14 bantu wa mekamu nmi Uganda. Avasolo kuzifuna. Uweria bantu wakufuna milioni 14 ya kumweta gise miaka mkaga. Okuzida wakao. Ndi ya zifuna. Leo nazifunye mbanga na miezi 10 nemeka ya miezi just 3 ngali mu nkambi ya timu. So nolecho chamanyi nabagamba ati bannange bana Uganda ebintu mubijema nnugu ne noma omwana mulenzi ngono wabange kitwa kye ku 17 mumulekee kitu aso kusoka nga chikwasa ganya mu nemeta ka kuisa bana Uganda maso eranga we just proud of you young boy gena maso no ku expiring abato banno okusoro kubanga ofuko owakabi milioni 14 FIFA yaziba wadde buli muntu yetabye mu timu eno kugenda okusamba endiba oba yasamba bati yasamba ekikulu yagenze nazo ate ku bench abadde nga abeerako ne mu record za FIFA yagenze mu ndi FIFA yagenze mu CAF ndo omu yatuuseewo ndi Alpha Thierry Sali yasobola okubanga akiika n'abeera ku timu ya Uganda yatuka ku finals era mbyafaayo aliyogerwa ku bali soma squad niyogerwa myaka 10 maaso bali soma squad ya Hippos bali musoma account Alpha Thierry Sali mtaona Bebe Cool yaliko ku timu yagenda. Bote bali manyana kumanya ti ya veda kukatebi. Bali manya chitu chimuti kusikodi ya liko. Sono ulecho, biebio, ebya vanafe, omukulu oyo. Hey, tukuyoza yoza, uwebali kubange chitu wachukubie. Nosu kubanga ate chitu wachibubo ngano chitamu. Zewa soma nyo, mwebali nyoko wanga mtuko beja.